Oyoga ya tocharinga. Katina tuka nechisera. Nayagala akulage. Nayagala akulumye mbunga akulumye ne gai munne. Oyogala amwezo bera onge nkulu etonya. Empewo yefuwa. Ngali wali mu bed cover yebise ne mulenzi mune ya kadoling. Ngagoli awo tunula. Oba oyoga ya amanyira. Just no amanyira. Amanyira. Nzeje oyo aina ebintu yanyumiza. Kati ye yali abinyumize ngalooza sibimanyi. Naye nga nange nabiraba dda. And when I met her, I was like, yes. Mbimanyi. Ate nga bituufu. Bituufu. Na nakukwatirira. Sometimes nobeera awo ng'oba oluse. Katugambe oliawo olina ky'okola nga tumanyi nti najja. Najja nakukwata bad touches. Okitegeera nakulekaawo like that nakulekaawo kugamba abeeranga akuzanyirako oyogaye amanyiira amanyiira nze gyo yangamba it was easy for her cause ye yali tayagala basajja mungatukambulire nakyuka eri noyinaye nakyuka eri anti nga wagezaako mukwatako ng'amusindika ate bituufu bwatyo bwakola he tortures us basajja banne bwe bamukwata akabeera ne balenzi banne nga bali kwekwatira tayagala omukitingeko yogola tayagala omukitingeko naye nga talina nakyakolawo tayagala omukitingeko tayagala bali bamukitingeko mikwano gye kugamba mwena n'abateeka awo bwati ngayagala mubeere ku ye naye nga yeno wakola drama we tayagala opostingeko mulenzi yenna waposting waliwo na postingako nga ndina omulenzi Cephco yankubira essimu n'anvuma n'enkaaba n'embijjayo because he abused me yanvuma jukira wena postinga waposinga mu comment section abaana abeeramu nga bagamba that one is better than him hey kali tokaddako bwebyo kati bibeera bimuluma naye nga ye wane n'omuleka n'apostinga baayagala buli omu naawe ne babikuvuma ne bakugamba kiri naye n'osirika n'oguma naye ye kasita obisaayo ne bamuvuma awulira ng'ayagala kuzirika.